الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نحن نتحدث عن كرم سبنا وبزايد نطلع بعض السمبا. برنامجنا كاملا كوفا وتولي. سؤالنا أدي فولي نتحدث قا. Sufu, emio yafe, nyeta vya polisi wanga, hoya usingate mibili. Tunatu inakoso zichi kole, programu nisipuru kusigara ngetambula, wama nyi. Ti, sili ya wele, kwa saganize wamu, insha Allah, emio yafe, ilifunenga ukukulia. Ikandalira ibanga libaddene ebigambo byange mbufunze bwabyo nsaba nkalomusa kuno okwejjukiza ebbanga lyonna okutenderezamu omutonzi wo omutonzi wange olutenderezo olulina ensonga muzosaana okusinziirako eno togiwisanga maaso mutenderezenga mwogerengako mujjukirenga olujjukira lwa kumwebaza wakati mukuruza n'obuteera bira wajja tujje bangi tulabanga balina ebizibu kati olw'obutazza birowoozo okuwa mutonzi wa feeza tujja tujje kisiganya nange nti ekituufu twali bubi yadde tulabanga bali bubi naye twali mu mbeera mbi ebigambo byange okubitandikana n'embeera eyo aya nyingi mu Qur'ani omwo nga Allah alagira buli muntu amwebazenga olwebaza olujjukira gy'amujje ezimu aya Allah yazireeteranga kubakkiriza mu kiseera nga Qur'ani ekyakka nga aya 123 suratu Ali Imran الله يجزا الصحابة وقت لقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة ما الله يبتاسا مرتلو بدي مجسيرا وما بدي لا بتوني نيو أتابع نيومو ولا بعكس جابوا بترك الله ما يقوى تكديني مجسيرا الله لعلكم تشكرون نشجلي رتاكم ما يبز kete twaliwo mu by'olutalo lw'ebbadi ali eno bye tugiyiga mu buli muntu kuba tooki owa Allah gy'amugye atuyisizza mu bingi wallahi nga ne we twatuuka si buli bantu nti bali bakwagaliza ofaanana ebyofaanana waba kuba olukiiko lwa famire yo ne luweebwayo omukisa lusalewo Allah byakuwadde abiwaani singa be balina omukisa famire etuule by'olina kati nga yeyalina omukisa okusala waani gwe baba babiwa nkakasa bulungi nonti famire byali tebikuula tujjukirenga nyo omutonzi waffe gy'atujje olujjukira lwa kumutendereza walakad nasarakumllah lakad nasarakumllah bibadirin allah ngai bataasa mu lutalo lw'ebbadiri wa antum adilla nga mwali banyomofu mwali batono ddala فاتقوا الله متنيو الله لعلكم تشكرون نيشكين دي لروا شاكم ويبز وبسيك أن نزايو رتان بكو قطع ديازاكو يسو كتو سولو عليرو مليو نبان قستانو بتسار وبولي بيزي دركانو كيكا سيرا ومانو وبوارا وبو وغلين وانو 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 وبو يندرا كبولي شرامو
nawulideyo no n'abaana abawala ng'ayagala muwala munne nga n'omwanomulezi naye munsiramisi nga yena mukyala w'ezibayi nga afswa iva wa Fatuma ebyo byosazeewo okukola kati kubanga gyakuyisiza yonna gwobwongo bwosirikiridde nga tekiseera naawe omusasula otyo bwaba allah tuvunaanwa buli muntu okwetuuza fenna obulamu allah gyazza tuyisa wanjawulo fiizi zatufuukira fiizi abasinga tetwavanga mu makubo naye gozireete noletako ekitundu newayite wiiki emu newakuza genda olite zasigala noletako ekitundu kate neyerwanako nazimalayo gagenda oliteza ebibuuzo kukakana yembeera mwetwawangaliranga simanyi oba ebyange bifaanana n'ebyammwe naye abaali abaana b'abagagga mu biseera ebyo bwomutunulako olwaleero yegomba kano ke kaseerako obutasaala kano ke kaseera bakwegayire bwegayiriza okukwatako mu nsawo bwe kiba kyetagisiza wakati mu kulowooza ku kyalo gye bakuzaala suratu aya kusatu allah kati ya ayuha nnaasu dhkuru ni'mata llahi alaikum owange wenaayitibwa omuntu jukira nnyo allah byazzenga kukolera hal min khaliqin ghayru llah oyinayo omulala atali allah yaruzukukum min assamaai wal ard azzakkabirira okutuuka olwaleero osirikirira ku bigambo ebifaanana bwe bityo nga biva wa mutonzi wo mu butuufu buli muntu asaana yeetuuze yandibaddaani singa allah yakuvaamu myaka gya 12 ane yandikusensetudde okutuusa olwaleero gattagatta byonna ofundikire nga weebaza allah simanyiyo kikolwa allah kyeyalaga butono bwabakyekutteko nga kumwebaza suratu laraf aya 10 allah kati walakad makkannakum fi lard fe twabaleeta mu nsi ne tubatebenkeza muyo wajaalna lakum fiiha maaisha ne tubategekera buli kyemuliwangalirako aya allah jaliwunzikiratuna kalira ma tashkurun mu butuufu abafuddeyo okwebaza omutonzi waabwe batono nnyo eyatuleeta mu nsi allah ebbanja eddene lyoyina si lyakutunulira byatannakukolera ebbanja eddene lye tuyina lyakukulembeza byatukoledde ekituufu ne mu bantu bannaffe tetuyinayo bwe tufunamu birungi byonna obufumbo okutambula obulungi osaana kutunulira birungi byoyina mukyala bimala okubikka ku bunafu bwe n'omukyala bwatyo atunulya birungi byayina mwami ne bibikka ku bitali birungi ne tusobola okutambula obulamu okutwambuyira vaku allah byatannakukolera tunulira byakujje wallahi lugendo luwanvu ekafu gyoyambadde oba esaati zoyina oba empale zoyina zibeere engatto wallahi tetwakulira mujalo twabanga nesaati egi ate nga naye okujambala baba bakutumye teekako esaati ogenda olina amafuta n'okwata olupanga eyavuga ngu olupanga kati olwaleero empale yennyini nadde nomukenemuu kimu ali awo twabadde naye gyonna kikugiza empale yafu bagiyisanga mu lubiira lwa gaali ng'ekiwato bwogijjamu kyenkana bweki ogigagaziyangaziye n'ebyokenyigago
yajanga nekutuka emmanyo nesigala buzi wakati ngekyakola ngekyakola yono yenyini empale ngaali gomesi ya mugadde kwe bakufisiza naye ate bolibanyina nfe mugadde akali akomunde ngobakagwa munkuyege kati obaleba otunulira emigogo gyengatto gyoyina n'otunula layini yengoye isobisa amaaso gati obeeriwa Allahu akbar enewaffe mubalimu siyinza kwerabira kanzo muzimu kukazi twatandikiramu kyabandika kanzu mukiringa tundubaali kana kisinga kasanga nga kuba kikoledde bulungi osobola okiyimiriza bunekiyimirira kiri ekikanzu nga tosooba kati eyo Allah gyazza tujja okutuuka olwaleero mubwenkanya tetusaana kubayo na nnaku yonna wakati mukujjukira Allah gyatujje suratu duha Allah akubuuza kwambuuza nti alamu yajidika yatiiman fa awa ddala ennaku ekuluma lwaleero sikuwangazangako nga mulekwa zeka nyini nenkwola tetwakulya mubulangiti tezaaliwo Allah twakiranga ffene nga bavubuka babiri ffene kimu tetukina muzi walyambulukuto nokumayiiri balwidi emisiwegibaegide kiffene nga muyiza mubiza wakati jabiru nakwata saidi eno jima nakwata saidi eno ekigaza mwenga ate nga nekyemisana inshaallah temwina muzi nga nensiko mujja bakubamanye okuterekako akakulula okaba okaisaago ijatujje ennaku etulume kati jukira paledi yaffe buli mmande bakeberanga obuyonjo watanga ekifubo oti bakutakuta ngekituka atawanira bwere bona babibombola kati akuta wosi osinika amanyi onoagayo neyagadda mumaati akebetage nawe okutuka nga bafunyeyo omuswaki gwa kitoi njaluzibuny obudde kuweddeyo omusajja wya nomanakazimulaga bino sibikunyumiza onyumirwe mukunyumiza bino ojjukire Allah gyakuyisizza ogatte ebizibu biina lwaleero oba byali byaluli wakati mukuli okwo okutaasibangamu nga buli kantu bakuwa okukakananga n'ensozi gasseemu olumu ne bigenda biza omuzigo ekiro teka kuvyo gye wanaiye mimwanyi juma tekirako yasikiri wabadde olya byaki emukata yajanga nakitukola yayibiranga genda okulaba ngekituko olina kugenda nembalaga okuteka tadooba etwayo nga wagwanga eri bugwi nsiri neziyongako byezaagadde olugendo olwo eyatuyisa mu mbeera efaanana bwekyo taliwo olwaleero weyaliikirira ennyo ddala ngengato zive no paka eri makanzu masaati gomesimayibi bive no paka eri ennaku ekulumidde wano wotosaalidde oli bize tumwebaze nnyo omutonzi waffe alam yajirika yatiiman wawajadaka taallan fawangaliraku mu mbeera etasaala eddiini yabamu Allah yakatuju n'emyaka ebiri sobanga okitibwa tusonyiwe jazza tuyisa wawajadaka ailan yakuwangazako nga tonyamu yadde ekyebitaano nsigire ekifaananyi twali south africa nimabegakaawa balina bwe basomokera okuyingira mazzi mulimu segment goonya
nawe nsigire ekifaananyi kyo olunaku lwo olwasooka e Dubai. Oba wali otunula otya? Gye watuukira wawajadaka ailan wajjana mmeka yatwagalizaako mubwavu. Ddaniya waffe Uganda onsigira ekifaananyi kya Imamu Kyebe nga bamugja eryantonde tajja kunyiga. Nkakasa bulungi nnyo nti muli ngeri yonna zaali sapatu toseka n'enzizo zaayo bwekatwaligwe busapatu bwali waggulu n'obugoye bwomukaveera. Nina mukwano gamuyaga nti nze Kampala najja kulya yidi nakati. Akisera kungova mukyalo tuka Kampala nga n'okusala ekkubo saba omuntu agonaunange emisaza omukyalo obuuza buli ayitawo natwa tuka Kampala ng'obuuza buli kiramu ne batunulire mumome nkyono. Wawajadaka ailan yatwagalizaako mubwavu. Naawe okudduka e Uganda ojja eno bwali wiki? Twalabuza ku takisi abebwayise wali ku mini price bazimbanga lusanvu lusanvu bitano bitano mukubaaka amanyi naawe kutunuulira ali tula tula kamemu n'obugumu okuva mu kibuga wano tewalabuzanga ku takisi mmwe tebaliwowa tetwagala bijjukira. Bino byonna bitegeeza muntu kwebaza mutonzi we obebaza olumutendereza. Olinamu emmeka kati nga n'abamu Allah yatuleeta twava Uganda nawe okusula tetuyina Allah atusaasiridde eno ne tuzimba e Uganda ennaku wanowosaana obutasaalira ate sumanya wanate wasaliddewo eyigire mu bufumbo bw'ebikuku nga Allah amaze kujja mu mbeera eri yonna n'omusasula mu bino tubeere benkanya tewerabiranga Allah gyakujje tewerabiranga Allah gyakujje kiina kyekitegeeza kukusaalako sike kanzu yobuze kati ne kanzu yendimu yaseremeka sabalowekitibatwe okusirikira n'okufumiitiriza Allah atuwa okumwebazanga bw'onoonye nnyennyennyo ekyoyagala mu nsi funikira tewali sente nyingi ennyennyennyo ze twagala nazo onoonya kyozaagaza kizibu kya kutegeera mu suratu Tauba aya 55 Allah kati fala tuijibuka amwaluhum totwalwanga ebyobugaggala byawadde batawadde eddiini wala auladuhum era tumalwamu obulamu bw'abaana baabwe byana byebagagga binyirira innama yuridu llah Allah ekibira muwesezza liyuadhibahum biha kubabonereza nabyo fil hayati dduniya mu bulamu bw'edduniya watazhaqa anfusuhum batwalwe embeera eyo ennungi mwe bali batuuke emyobavaamu wahum kafiruun nga tebasiramusa nga tebategedde ekyabatonza abaaba abo bal kiriziganya nange nti sente nyingi adhabu kibonerezo ekisooka sente ezo buli lwe zijja zeeyongera buli Allah lwe yeyongera ozikuwa ne zijja nga zeeyongera obungi bw'emmere gyolyanga abusalako ng'atandika n'okulonderamu ebika matoke ng'ogavaako sukaali ng'omuleka nga n'ennyama ogivaako misimu okunuma zimala kuwera ate aga n'akuzaayo mu gye wadduka wava mu katunkuma n'akuzaayo n'okuterako obukatunkuma bwowooza bukatunkuma bwawoomye nga katunkuma yawoomanye mugyeko gwatubuzaawe katunkuma waawo sente nyingi adhabu era
yenna Allah gwatawadde eddiini wakati ng'ogagga bwamuwadde gomwegomu naye go bennyini mumera mubawangaalira kati weyalankunyonyola omugezi gwe bakaziika seka gwena gweralikira okuwa obutwa seka kati bakuwe gwaki era nga nyabuku naye nga yo omugenzi alabika yakuzaate yaweereddwa buti olwoza abadde teyeekuuma fena gye tutambula okati mpasumbuse leeta negundi leeta teeka awo yigira wano ku mpombo olowooza ti mulina kingo otadde n'amapeesa tulina buli mpemmere yonna ate nva mulina kinti tulina ebyennyanja empe mba mutwe olw'obunene bwago ne bakuleetanga n'essupu bamwawudde seini n'ata amapeesa agenda okufuluma okunaba mungalo yenna atuuyanye ne pulezidenti bwabikola naye bamwemere yonna bangi ng'anyagimu anyagireese tubeere bavunanyizibwa ebyo byetaaga kufumitiza okw'okumpimpi e uganda batambula bawerekeddwa buli obugobe bugera kuleekaana eddakiika ng'ana ng'akyanaaba feno ku ssawo ya kwini tuba twayimiriziddwa dda bayokabaisawo emuruga esooka nibaisawo eyokubiri baleeta amagye niba ebyo bitegeeza mirembe kakati atalina mukuumika n'alina omukuumi kuba omby alina emirembe ani kati ate tukole gyo tufuna abakuumi aha katubeereyo eno nga tetubayina mbaze nnyo omutonzi waffe sente nyingi z'oyagala tomanyi kyoyagala gwolabanga bali mu mbeera ennungi kumbe we mwaza ewaffe kazo omu ku bakitanga abato yakolawo beekeeri siniya wano siniya tu kigambo mugaati baatusangamu obuzibu twabatawana ekyo gye kikulu ne bajja babeera bagezi olumu nabo baafuukanga ekizibu ne bagenda batufubutula olufubutula lumu ne babaku gwe basozeko nti yisima bafundikiranga gwe bakkuta kati nga tebakola ate bakutwala bakugalira mu sitowa ya migaati ekibonerezo kwalinga kusibira mu sitowa bulijjo jo sikigambye ekyo naye olowooza walyangayo obuwere obuna wagayangayo ng'etolina lusu lyonna mukama ng'oteeka okusooka olinde okuŋŋanya kuŋŋanyewo okko obulusu okuŋŋanya okudamu okulyayagaga tyakalanga nemba teziralidde eriibuli kati bayiba mikwano gyo bwe bataakutte abategere nibakuyigiza mu kisiba baka maama kati kyagikola kumbe era eddakiika zaabangaaga ng'emiranga egiro mu sitowa ze muzigulireetemu amaziga biwoobe okussa ku kikkowe nga bamaze kuguta olabanga abagagga abakulembeze babagalize mu kisitowa kya migaati banoonya obafumirayo waabula ab'emiggo baliwule so sente zetunoonya mu nsi si y'ensonga sirikira kusirikirizi ojjukire allah gyakuyisiza gatagata olwaleero biki allah byakukolera oli mulamu nkuyanje eri mutaka sebanagenda okufa nga obulamu abukoye yali ayavadde nga agwe mugagga sebaggala ye yali aweddemu bapresidenti abakakulembera ku uganda balinga bameka kalinga mwe akumansi yeyeka bwe tunaabuuza be tumanyi abasingira tumanyi omu naye abakakulembera ku uganda balinga mwenda omunana guli luddawa guli luddawa guli mutaka ate nga naaliwondooza bwe kuba kugenda amaze okwambala ndaba asibe obugwa bwenga
gwe munyona wana agera kunamu kakati oyamaze okwambala naye atatukoyi yadde okwambala tosana kutunulira kukwe ate kweyinza okubanga nekigere ekimu kitadde ewe nkuyanga erimu ttaka kanyakairima tebaliiwo banoko mayombo jangweno mbusiramu sekamuzate no ramazani yakubiri paina shekh mutambala misa tafsiri twali ne ramadani ewedde ramadani ewedde wikendi esembayo yayina dalusu ewuwe ku muzigiti erukoli nasomesaawo navawuwe negende kabojja nga waali kati olwaleero taliiwo oyina ebizibu bingi obulamu allah butwala kumalira ekizibu ekyo eki ekya fiizi obulamu allah butwala obulamu allah butwala akuwa omwana kigambo obulamu kya bbeeyi eri allah gwatakiwadde nensaba ntwala omukisa guno okukula bulanga bwe neerabula allah yatugamba mu suratu ali imran aya 185 kullu nafsin dha'iqatul mauti buli mwoyo gwakomba kufa bino oyagala obiwulira oba tweyagala buli mwoyo kati ndowooza amagezi goyina okusala gakuva gakwewanda okulula myoyo gwoba osobola otherwise oba tosobola kwejja myoyo allah agambye nti kullu nafsin dha'iqatul maut buli mwoyo gwakomba kufa gukombe guwande gufe kakati aya eno tuli ba mukisa nnyo nga allah atuwaddeyo omukisa n'akubikira nga gwabika yegwe gwe babikidde gwayagala ennyo bwamaliriza okukaaba abuuza nteekateeka za kuziika bwe guli kakati ku luno allah tabisi takubikidde gweoyagala nnyo abise gwe kennyini bwe tubanga bwe tubikirwa gwe tusinga okwagala bwe tumala okugakaabamu awo twebuuza byakuziika ku luno allah abise ffe ng'atulabudde twetegekera amaziika gaffe wakati mbulungi bwo mimwagisiige wakati mbulungi bwo yambala mpali ya jinni n'amakundi galeke bweru bwegaddemba okwagala mwana munno anje afaananidde bulungi ne allah tusaasi shetaani nongaano gwe bwekwatakwatako ngeoli oli musajja zubai gwe bwenyiganyigoti geoli oli mukyala gweokwata kwanje ati kube nkofu nejjuma bbaawo la ilaha illallah wallahi wakati ngaoswavu bwekikolwa ekyo allah akubikulire wana akutulage wetuli wano nga jaliya bawa zainabu nibwekyogeagezuulirira ddala naye allahu akbar nga ne ku nnume ginnewaayo eyitako mpite katata yesumaiya nayimiriza hamida astagfirullah allahu akbar kiki ekyo kyewasalawo okola wasinziira kuki saba llah tusonywa llah tu okwewulirira ekituufu nzikiriziganye neimamu kyeyune bed space biri haram kati gwe watuuka eno noolaba abafilipino ko gwe nti tewali buzibu wajja naye munsi mu duniya wajja ogu teriyo munaku munsi nga atalina babe niwe ogaggawala otya nga munsi olinamu wuwo oba munaku wallahi fenna tuli banaku anti munsi twajja bwannamunigina ate nga n'okuddayo
Bwali ogoba kumpapula z'okujjeno mwali nani? Oye yakema tuwe yayagala muwala munne bamuvubuka munne nenda banga kikola. Baganda bange tuyina wa akakisa aketondera omutonzi waffe ku byonna bye tuzze tuyitamu naddala mu mwezi guno gwa Ramadhani. Tugenda okugufuluma ng'ennamba ya Zainab ogisimudde. Nga Fatuma asimudde ennamba yani? Nga Nediriisa asimudde ennamba ya Isima. Bye biki? La ilaha illallah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Buli mwoyo gwa komba kufa. Allah akubikidde ng'abika gwe otegeka amaziika go. Ekikulu byonna sikkuza Uganda. Nti okutegeka amaziika go maiti wagize Uganda tebiina makulu. Bal mu busiraamu maiti tetambuzibwa. Nabbi sallallahu alaihi wasallam muzimu ku ntalo ze abaafiiranga mu lutalo yabaziikangayo. Si lwa lugendo nti luwanvu nnyo baavudde wala. Nga mailo ziringa nnya. Uhudi ne Madina wawanvu nnyo. Abe Uhudi baziikibwawa? Baali bavuba Khaibar ne babaziikayo abaafiirayo. Baali bali mu kkubo omwo ne mubaamu eyalinga omulwadde naye n'akola atya? N'akutuka. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yabagamba nti musimawo waggulu. N'abadde omulwadde akutukidde mu kkubo naye ne bakola batya? Ne bamuleka awo. Okwetegekera amaziika go si kwetegekera maiti okugizzaka bal kuzimba kabuliyo. Bakuziike mu musenyu tekirina buzibu. Kuyetegekera talina mutawaana. Allah akubikidde ng'abika gwe otegeka amaziika go. Oyazeyaze swalazo. Oyazeyaze ebikolobero byo. Abamu tetuli mu bufumbo buli oba mbikolwa biri. Naye Allah kigambo butambuze kyafuka enunu kiri nnumu. Bantu tukiwumuzaamu mu Ramadhani emisana. Tulina we twabadde. Siramu yazze atubuuza bubuuza. Naye seka. Mu Ramadhani wama ekiro kirina obuzibu. Kwanganga yalaba. Ni mumbere obunazi. Gwe kyoyinza okibuuza ate imamu kyeyuni. Imamu omuza nti eki. Yeewuunyiza olona. Kati tukole ki? Musala amagezi gonna babawoowe. Kyonga nti tebakkiriza. Ekitundu ekiddako ku aya 185 suratu Ali Imran. Wa innama tuwaffawuna ujurakum yawmal qiyama. Byonna nga bwe tubikola bwe tugenda obisasula ku lunaku lw'enkomerero. Twali South Africa mabega ku bbanga siddene. Sekamafo tulina we twali Allah namwogeza ekigambo. Yatugamba nti mu dduniya muno twayingira supermarket ovuga kagaali ko buli ky'opakira mu gwoge n'okisasula wali. Gwe pakiramu ebyo ebigondi byammwe. Livansi. Pakiramu livansi. Ne livansi olina ogisasula. Bw'okuba kwa mubiri gwo ono ogisasula. Mu dduniya wano tuli mu supermarket ovuga kagaali ko buli ky'oteeka mu gwe ogenda okukola kutya? Ate nga wala atazirwaziratun wizira ukhra teri yagenda bikusasulira. Wala yuthiku wathaqahu ahadun teri yagenda bikwetikkira. Mu kagaali tukozesa omwezi gwa Ramadhani guno bye tutasobole tubijjemu. Tulonde bye tunasobola. Omwana omuwala yayingidde Ramadhani ng'ennyambalayo ogimanyi. Makundi gaba tegayitira bweru. Tufulume Ramadhani eno nga byonna tubijje mu kasero kaffe. Tuteke mbye tunasobola. Wa innama tuwaffawuna ujurakum yawmal qiyama. Byonna nga bwe tubikola bwe tugenda obisasulwa. Tubeere ba buvunaanyizibwa. Gavumenti ye Uganda ewaffe eka. Osobola okusinziira eno n'okakasa nti wagiddukako byaggwa. Wanji teyina be yali enonyeeyo. Kakati golooza Allah eno waddukira wala kewave Uganda wamudduka. Wa innama tuwaffawuna ujurakum
yawma al-qiyama ngabwe tubikola betu jobisa surwa Allah natuka ntifaman zuhziha ani nari gwali sasira Allah naba mugezi ne yettanira nnyoko Allah byali isizako mutaso muliro Allah ne yettanira nnyo ne yewalanya ebiri mufukira akabaso kuyingira omuliro wa udkhilal janna ne yekwata nnyo kubiri muyingisi sejjana faqad faz aliba wangudde aliba yesimye wama alhayatu dunya illa mataul gurur obulamu dunya tebuina chebuli kiri awo nnyo olanya yabubaddemu emyezi mukage mabega katakola ki tabulimu tuli wano namwe tuinzo kubanga nyine weeks 2 ngokude Uganda mu weeks baka kasati amufu ngachibi ebiya twabadde naye yabadde mulwa byonna wekalakase yaba mufu wama alhayatu dunya illa mataul gurur obulamu dunya tebuina chebuli okujjako ekiyita mu lujja bulamu bwa kiseera bulamu bwa lere nkya tebuliiwo gwe dunia obusiraamu olaba bumisinga nnyo seeka muzaata waliwo ekitatambula nga n'amaka ga alhamdulillah Allahu akbar oba ki ekitutawaanya bw'aba mukyala abanamuwasa baliwa just tebasobola mutawaanya kuba w'oli tajja tiwo abanamuwasa weetuli tosobola mwetambala kuba andugwa tutandikira muganda kati saizi ya ndugu wangu tandikira wajatiwe ni Allah tusasire ndugu aso gusembayo nga maite eri mudira jatte tumukuba obwama ate wallahi wekanga mukandu gono ya muwasizi ye Allah wama alhayatu dunya illa mataul gurur obulamu bwe dunya tebuina chebuli okujjako obwekiyita mu lujja bannaye buleke tutwala buleke tutwala tukozesa bitajjansa buleke tutwala tukozesa bye tutajja kusobola buli lwomisinga eswala oba otatana fyucha yo buli lwoyambala ennyambala etajjansa oba weeyononera gy'olaga buli lwomulwa akaddeka Qur'ani ate Qur'ani eyo wallah tusaasire nzikiriza nkubuuze nga bwe neebuuza lwaki tomanyi kusoma Qur'ani tekigamba nze kyegambe mundagamba tata yatugayali lwaki tomanyi kusoma Qur'ani tekawo ensonga yonna ojewe wabula jewewo kakasabukakasa nti mwenji wa Allah nyingira jjana Qur'ani kyetaagisaki sekatamimu Qur'ani kyetaagisaki nga wagoba kupepa waaka bantu batuka n'okuyingira Amerika nakakasa nti oba ntya oba ntya nina gwe manyi yajiikira Mexico kuwalampa kisenge ekisenge kiwalambwa okiwalamba lutalo okituka gulu ogweri wansi oba amenyeka oba akola ki kaba mukwate babakwata ne bamusibe emyaka egi ninga talina buzibu byonna yabibala tekikulu bansibiddewa obumalirivu obwo Qur'ani noziya olunaku lulama nga togitunuddemu nga tosobola kuziya lunaku nga totunuddemu wakisaapo ne wano wennyini wetuli omuntu era omulaba agiraani musajja asumisa bulungi oyo ngeneneeno alina busalamu bwayanukula I love you so many nedda gwawe nawe gwolengera nga yatabikudde Qur'ani imam tuyimbira ol agete kisoboka kakati wakisaapu buba bubako buva mu mikwano gyaffe ate Qur'ani bubako okuva eri ani buliwo businga omuwendo Qur'ani eyo gimma obudde erikumma obudde mu kiseera ng'enganda n'emikwano bagenzi Qur'ani eyo giwa obudde erikuwa obudde mu kiseera ng'enganda n'emikwano gigenzi kiri gy'oli manyi ffe tata yatugayaliira
mani bakulu bafa bagundi bo yabatwa masomero gadini lwachi te yagayali yanosigala ye mizindalo ukoma nsimbi yuansi watoba we kangomu anyi onowe mizinda hey agayali yosigala ye kizinga buliri kivoga twali katanabiru emabega ke osango we katanabiru yalagirira bavuze mu kivuga gaza randikiriza Nava nimbyo kivuga nayingira wano aragiriya babuze deira byo natwerwanako bugutu kamudini ne tugayalirirwa Qur'an yeyo sala magezi gonna oyigo kusoma Qur'an ataba mbe tubagamba bwe biti atanze kwa joko kuvunza nsaba ko salira ku magezi njigo kusa bo ayova mu cyaro wanku birako te wanku birako kusagira magezi ove mu cyaro Qur'an yeyo Qur'an yeyo yenna nonyo kuwangalira mbula mu Burundi Qur'an yeyo ebigambo byange mfunze funze engeri je tuli mu Ramadan si Ramadan yokka aya Allah mwala alikira okusiiba ya 183 suratul Baqara yatugamba Allah Ya ayyuhalladhina amanu abange mweka abakiriza abange mweka abakiriza kutiba alaikum as-siyam mwe muwandikiddwa ko kusiba abange mweka baki mwe muwandikiddwa ko kusiba ngate tunagenda wala ekizibu kya kusiba kwa fenna kiri yao Kwa kusiba twasibye naye mubala alikwako bamba wandikwako kusiba mwetuli kwala alikwa kubakiriza obukiriza gwabibaze bazotya nola bango yitawo aya nyingi nga Allah tulaga siku sala siku siba siza ka siki kisi Qur'an obukiriza kyekikulembera wala asir Innal insana lafi khusr. Aha. Illa alladhina okujjaka abakola ki? Basoka kyabukiriza ne bazako wa amilu salihat. Ne bali okubagobereza ke mimwe mitufu. Forwale twasose wa amilu salihat. Ate wa amanu. Fe twasose kya milimu. Kachinduza kye kisera tukwatagane ne kyobukiriza. Anabo mukiriza. Teyeyita bweyisi bwe biba byakweyita ensi yonna bakkiriza mu gw'omukaaga ennaku z'omwezi oba zibanga ssatu abakkiriza bakola omulukuka ne boolekera namugongo okusaba ebibumbe bamba njogedde bubi manjogedde bubi ng'oli agenze kunnyonnyola kibumbe ky'amatiya mulumba ng'omulala agenze ku kya gundi omuto Ngomulana ababuze kyamapera kiri side ki? Ekiki? Kekibumbe. Okigamba ki? Kintusize y'obubaka. Ewa kibumbe kinne. Obukkiriza si kweyita. Otherwise, bannabyabuwangwa nabo bakkiriza mu layini yaabwe. Ntegerekeka. Kati gwe ng'omusiraamu osaana otekenye ebirowoozo ku kiti w'obukkiriza kyo kye ki? Ndoza tojja kuba mukiriza nga kyekiyitibwa obukiriza tokimanyi kisoboka ekyo nze ndi mukiriza nti obukiriza kyeki nti tukubira imamu kyeyune ye yakukiririza tubere babuvunanyizibwa saidi ewawanvu ndabuddwa eddakiika zigenze ennyinyonnyola y'obukiriza kyeki bijja bikkirira Bicho omuntu byayina okukkiriza bw'aba waakuba mukkiriza tubadde tujja kulaba ensonga ssatu obukkiriza kyeki omuntu ayina kukkiriza biriwa okuba omukkiriza byayina bikkiriza atya zibadde ensonga zaffe ssatu naye olw'obudde kkiriza inshaallah waliba Allah atwadde omusomulala oba tunasigala tuwuliziganyiza mu mbeera gye tuwuliziganyizaamu bulijjo inshaallahu tabaraka wataala omwami maweje owa Thuraiya entambi ez'enjawulo yazituleetedde
kusente nsamu samu insha Allah abami ya botivaina aba sasula taku atam imamu ntaba wanga ya domutuwa siva wanga ya detanu atenga nandi ziva wade singamba muzimpa ni mbaruta zimpa angayo nangisizimu wangu kati muzimu tuwele sidi yogende na yo insha Allah tabarak wa ta'ala sija kusinga kawa Qur'ani tujiwo hude toro karo kanyona Allah biyata nava bulichata nakorila Allah inene songa gwenyiki la kumusava ogoku anukuro kumulekele fetuwa garabio bitu bikuwasa ganyi okusabu osabe atenga kutunula ya na ya nukula di chagulabe ogugu wa kumusava ogoku anukula tebiku watako Allah baba wa kuanukula ayanukulida miteko jiringe meka esatu kate tumanyi muteko chumu anatuanukulida fogwa fegwa kumusaba mbyoba ngati werabiryo kumusaba wakati mukole nnyo Allah chikuwe chigambo Allah kuyingiza jana badwa Allah tuona bonere kunsi tuliye yagalanga tuli mu jana okusinga okwo yagalira ku dunia tubona bonere muliro yuje ebiri sirikirira omanyicho yagala munsi toina buwanguzi bwo litukako nga kuyingira jana Ejana, Allah wechitiba yesi galizo kujigaba, taina ayo, muntu yeno wachitonde chona, che ya wabufunanyi ziwa kugaba jana. Tujikolele, nabia tukakasa, sallallahu alayhi wa sallama, tikulu umati yadekuluna aljana, umma yangeyo nege na kuingire jana, ila man aba, okujaka atajagala alivagani. Tuina wa mkusogu chusambi tukola, tuina wa mkusogu eteleza. Wakati mkuyaya nila Allah wechitibu kutu ingize jana Insha Allahu tabarak wa ta'ala Sija kusinga kawusaba Allah wechitiwa Eya tulese Allah banga yon